Obuwangwa n'ennono abantu abasinga obungi tebatera kubiteeka ku ssira naddala nga bali ku mawanga. Ekibiina ekigatta abaana enzaalwa ab'ekigezi ekimanyiddwa nga International Community of Banyakigezi bo babakanye ne kaweefube w'okwagazisa abaana enzaalwa okuva ekigezi ennono olulimi n'obuwangwa bwabwe. What happens when you live abroad, you definitely get influenced by different values there, language and what have you. I happen to have three kids who are Americans by birth, so it's a little bit more difficult to associate or to understand the language and the history and the culture. Bano bategeeza nti okwawukanako ku Baganda abamanyiddwa okwagala obuwangwa bwabwe ebiseera ebisinga kizibu okugamba omwana ali e Bulaaya ebyennono n'obuwangwa eby'abakiga. Kaakati nno okwogera bino babadde ku kyeggulo mu Kampala nga bagamba ky'ekiseera okutunda ebyobuwangwa byabwe abaana nabo batandika okubyenyumirizaamu nga bwe guli mu Baganda. For us, yes, we shall go to London. But for, yes, we shall go to New York. Yes, we shall go to Kampala and be at the restaurant. But we must always remember, ultimately, at the end of the day, it is what is it that we are doing in our communities. And that's why we welcome the subject, the theme in London, small businesses. But we should say, for who? If it is for us, as a manager suggests, we should do it. We can do investment and encourage the investment grab of ourselves. Kyokka Keith Muhakanizi nga ye muwandiisi ow'enkalakkalira mu minisitule y'ebyensimbi agamba ekisingako obulungi abanyakigezi kwe kubaako bwe bazimba ewaabwe mu kifo ky'okulowooleza mu kugenda e Bulaaya mu lusirika. But we must also say small businesses, what about Jersey? Where we come from? What about Rukunji? What about Kanungu? And I think that's what I wanted us to start reflecting on and see how do we do it. And I think we are privileged, in my view, to do it. And the time is now. Why?